abalama z'okuva mitundu ebyenjawulo basse batuka ku kigwa ky'abajulize namugongo kweta mukujaguza ngaoyiweza emyaka fumyasitumesito bucyanga bafiirira eddiini. Ku kigwa ekifo kyasuse kyakayakana nga kayanja watirira obutaali nga amatala gakira ddala obulungi gaganyumisa endabika y'ekifo posa n'awatulula abagenyi ne bannaddiini. Watiriddwa obutebe mukalejerwa n'emyopo amatala gano obwedda gakuba ekitangaala wansi ku mazinga ekiri waggulu kyolaba ne wansi. Abalamazi abamu obudde bazibye ne batandika okwebaka nga kumpi buli omu yasuze ku munne. Abala basuze basse n'amazzi ge bayita ag'omukisa ng'obwedde abagafuna ne gabava ku lusegere nga batuuse n'okwebaka n'obudomola bwabwe. Ebyo nga bigenda mu maaso abalamuzi abalala basize okutunda n'okugulira ku bintu ebyenjawulo okuli sampula emisalaba ebyokunywa n'okulya. Yo mu pavilion okwedda misi zigenda mu maaso okuli n'eyimiddwa abannakenya n'abatanzania era nga bafaaza okuva mu nsi ezo be bakulembeddemu. Bategeeza ng'omuwendo gw'abantu abava mu mawanga ago n'ebweru wa Uganda bekifudde abajulizi okuba abasemazinga Afrika ne bateeka Uganda ku mutendero gw'ensi yonna. Olw'omujjuzi wabaddewo n'ensindikagano kuzika buyonjo wabula nga abalamazi mu kigwa batendereza omutonzi bannaabalala babadde bweru obw'ekigwa nga benywere mwengisa ako n'okulya embizi. Obwedda bazina amazina nga babala basizewo okwettanira saakaasi okutuusa obudde okukya. Wali omuvubuka ategeeza nga wafunye ssente mu kutunda mayirungi ne walagi obuvera n'obucupa era nti yatasobola kwenyingira mu byakubba. Mayirungi bibiji buli kimu kasa kiba nga kiri mu mateeka ga Uganda kikirizibwa amateeka otundibwa. Katunda butunzi oba olyako? Ndya okulaga nti ddala kyentunda si butwa. Enakijanja basusi bayimba ennyimba ezitendereza omutonzi mu nnimi ez'enjawulo. Bano batendereza n'okuwula omutonzi abagulira amakubo ng'abanyi kubano basijja amazzi ku luzzi lwa Mukaajanga. Be twogedde kuno batubulidde lwaki basimbye ennyiriri mu budde obw'ekiro. Tusaba nga bwe tugakozesa tugeza ng'okunaaba mu maaso oba n'okunywako. Wadde obudde bwali buzibye tekyalobidde balamazi okusasula ssente okuyingira munda mu kaddizo giyite museum ng'eno bwedda basasula siringi 2000. Ronald Kakooza, Nyombi Kenneth ne Mavin Museyeye be bakusakidde Green ku Lwabukedde TV.